bifuluma bano abafunye ebyapa nga badda ku ground bagamba abantu muveewo tubagobye nga bagoba abantu ze eviction zemulaba wano mu bitundu bino. So tukozeewo ki? Number 1, etteeka erya 2010 Land Amendment Act yagamba nti ebyo ebyapa ebigabiddwa board mu bukyamu we binaaba bivumbuddwa abaliko ne bapetitioninga ebyapa bijja kola ki? Kusazibwamu. Temupetitionize kati n'olwekyo kooti tesobola kola ki? Kubisazaamu. Nene ekyokubiri temusabye eki? Ttaka eryo. So kati musuubira ki? Board eneemanye kyati erya land committee wuuyo ndooza bazibako liiso limu ne bagamba lino ettaka teririiko ki? Bantu. Ekyapa nekikola tekifuluma naye ekirungi nti eno system gye tufunye eno kati osobola okulaba gye bayita orthopoto n'olaba nti at least nga ndaba kuliko obuyumba kuno mugamba mutya nti kuno tekuliiko bantu tekuliiko nnimiro mukiraba. So ekyo ne kituyamba naye jjukira kiba kigenza okutuuka awo nga board ya approvinga dda kituuse ku tail end mugenda okulaba obuzibu ng'ekyapa kifulumye we mulabira obuzibu nti actually ku ground kuliko abantu. So emisomo ndowooza ekintu kikulu ekyo. Let's take note nti emisomo gyaffe gino tuyite ba area land committees ab'omu district nabo bajje babeewo. Ebiwandiiko byetugaba biri mu Luganda nabo bafunengako kopi. Ekyokubiri gino emisomo egy'ettaka ndowooza tugenda kufunayo project ejja each emzo kijja kakata kuba Melanie ne head okubanga kati kubanga districts nyingi sobola kubeera buli wamu naye bo bajja kutambulanga at least on a regular basis mu buli district nga bagenda basomesa ettaka obusenze abaliko what you have to do what you don't have to bonna n'okukwataganya abalandlord n'abasenze. Okimanyi ngeri ettaka eriko abasenze omusenze nawe kyasobola okufunako ekyapa kya gundi ekyekibanja kyo tubigabye gundi buweekula era abasenze bapunse ebibanja byabwe ne tufulumya ebyapa ebyo ebyabasenze era land office n'ebyenkambalinga ku mailo titles nga buli saaki gyokola kati ejjayo nannyini n'ejjayo n'abasenze abaliko. Kati oyo abagula amanyi nti kuliko abasenze babano kwe bali era tosobola kukola ki? Kubagoba. Bona fide n'ofu kwe bali. Ekyo kye tutakoze kubanga amateeka gatugamba oba oli wa kibanja oba okikoze oba tokikoze etteeka likuprotectinga naye ate etteeka mulaba kye likoze oli ajja n'akola search n'efuluma nga tekuliko gundi wa kibanja ne basinzira okuyita ki? Trespass mu bukyamu ne babasiba babatutte mu makomera ogenda okuvayo ebyo byonna babisanyizaawo. Kale ndowooza gino emisomo tujja gikola eyo foomu nayo gyeri ey'owekibanja gyojjuzaamu naye olina okuba nga osasula busuulu landlord w'omumanyi oli up to date. Awo kiba kigenda kukola ki? Kwanguyira n'obuzibu buno twandibadde tukyabufuna. Ensonga y'abasika eyo tugirabye buli wamu ate noba wano wakiriko naye ewaffe no gyenva bannanga abasika 3rd 4th generation n'ekkanisa bali kuzigoba kuki? Ku mataka bajjajja gye bawaki nti tubawadde wano muteekewo kanisa babaddewo harmoniously living for 90 years naye bano bajja nti tulage endagaano jjajjaffe gye yasayininga nti yakuwaawo. Mukira ebiwandiiko kintu kikulu ate mu kukola ebiwandiiko bino muleke kusangako mukono bintu by'otosomye mu by'otamanyi. Nkirabye nnyo actually ne mu in fact side y'ebuikwe n'abantu basaako nnyo emikono gyabwe ku ndagaano bakugambye tugenda kusika amazzi tubaleetera amazzi tukole kisaako omukono kumbe osayininga ki? Transfer. Era ogenda okulaba olaba basiba sengenge nti ate kiki nti ate ekintu wasaako omukono. Mulaba bannange we mukola ensobi lands tetuliiyo naye ate ne mujja ne mukubira ewaffe enduulu gye tukyali ng'osayininga ebipapula by'okusikira amazzi okuleetera ewuwo. Bw'oba ofunye ebipapula bwe bityo bikwate noonya omuntu amanyi okusoma oluzungu mu kitundu bagambe mujja kukomawo enkya kansooke nkole ki? Kitereke n'asoma mukomewo enkya eggulu otambula gende wa neighbor akusomeremu akubuulire ki kyennyini olulaba transfer ekyo kwata tokkizanga nakyo yuzaamu ate oba okwata kyaki omuntu ali okutransferinga okujja ku ttaka likukyaki. So naffe tubeere baki? Bagezigezi.
bulubundu abasoga bagamba bulubundu bulambiro aye bana magezi kalaga amagezi bannange tubeere nago kubanga ge gagenda okutasa amateeka go malungi amateeka galagira buli kye tulina okukola naye waliwo engeri gye tusigadde mu bulubundu olwo buli amagezi banambiro olowooza ojja kudduka eno odduke feesi okole ki okowe opowe ng'ettaka balitudde bale bannange tudde mu kantu ako bulubundu si bulambuli bulubundu bulambiro bana magezi bulubundu anti kati bali bantu babiri oli bulubundu bula magezi banambiro yamanyi nja kuddukira wano nja kuddukira eri naye ogenda mu ofisi nkyamu tebakuyambye ettaka ligenze okoye wenna oweddewo oli mazigo oyo ye bulubundu bulambiro oyo ye bulubundu bulubundu abalondebwa nabo tebamanyi mateeka naddala gakwatagana ku byobugagga ku byettaka ku byobusika kyova olaba abantu abasinga bavudde e Kayunga bwe babadde boogera wano beekwasa Collins Kafeero sorry okwogera amanya naye namwe obwedda mugoogera nga mbuuza Collins Kafeero nga simumanyiiyo mu fraternity y'aba RDC ne bagamba nti probation officer nga bagamba nti agenda extra mile n'atandika n'okugaba ebintu by'abafu kino njagala mukiyige mwenna abali wano n'abali ebweru eyo n'abateze ku mikutu gyammwe tetulinayo tteeka liwa probation officer right egaba bintu by'abafu tekiriiyo ebintu by'abafu mwenna mukiyige n'abazeeko mu office tubagamba ebintu by'abafu bya administrator general omufu bw'aba yalaama mukwate ekiraamo mukitwale mu high court ejja kigazeti ng'ejja kiwa obuvumu bagiyita mbavu okusobola okulonda administrator agenda okugaba ebintu by'abafu kaabe RDC kaabe chairperson wa 5 kaabe poliisi bemusangayo nti ba child and protection unit tetulina fena right egaba bintu bya mufu mulekeraawo okutwala ensonga gye zitalina kugenda mwe mutuleetera ebikemo mwe mutuleetera abantu baffe betukola nabo ebikemo ne mumutunuza mu butamanya bwammwe mu butamanya abantu ne bagaa nti nze nga bwe nsazeewo owa area land committee terina omu ayinza kumenyawo okusalawo kwange nze ŋŋambye mugende mu bigabane bwe muti bakwano ebintu by'abafu bya office ya administrator general ababaka aba office za administrator general mu districts abeera kaawo bwe tugenda ku level ya LC3 olw'okuba kaawo tasobola kutambula kutuuka ku buli kyalo kutuuka ku buli muluka na buli gombolola alinayo barepresentative be basaasi abo abakulu ab'amagombolola omulimu gwabwe kutuuza nkiiko eza famire ezaabo abafiiriddwa bamaama baabwe nga balese ebyobugagga batata baabwe nga balese ebyobugagga oba bajjajjaabwe naye nga balina ebyobugagga bye balese bye mwagala okugabana ng'ab'ekika bwe batuula ne bateeka enkiiko ezo bulungi ne mulonda ne mulaga emaali y'omufu ne mulaga bannamwandu mwe bwe muyita ab'amateeka n'abatali b'amateeka byonna mubirekera abaasoma babitwale banjulire bakama baabwe bakaawo batuuze enkiiko era banjulire bakama baabwe ba administrator general mu office ey'obwa administrator general bwe bakulonda nga administrator tebagambye nti genda otwale ebintu bya Ndisaba bibyo bwe bakulonda nga administrator kubagira emisango tugirabye gye givaamu entalo gye tulina wano mu land office oli administrator omulimu gw'olina gwa kukola mulimu ku lwa administrator general okugabanya abo abalina okufuna ku maali y'omufu naawe ogabanako obugabanyi ate osobola okuba nga oli administrator naye nga ku maali eyo togenda nakugabanako n'olwekyo ebintu bino tubiyige tulekeraawo okwetuminkiriza tulabye bangi ba administrator
abaganidde ebintu byabafunga baga nti nze administrator tolina right etwala bintu bya muntu yafa olwokuba nti yegwa administrator wabula administrator general alambika bulungi nnyo emali y'omufu bwegenda okukola ki okugabanyizibwa awo tutegeerekese kubanga ne mubabadde babuuza ebibuuzo manyimu era abalina ensonga zezimu ng'ez'aba administrator zezikola ki zezibatawaanya. Ensonga ey'okubiri gye tulina y'abantu abanene mu bitundu mwe tuva wano mu Mukono neebaza sinnafunayo omunene yenna yeerimbika mu kwefuula nti ye ekintu ekikyakikwata kubanga munene. Ffenna tukiyiga okuva n'olwaleero abalondebwa nga babasimbye mu mugongo naffe abaweebwa obukulu ng'omukulu atudde mu ntebe ye n'andowoozaako ti Ndisaba nkwataganyizaako ekitundu ky'e Mukono naawe mwami Kabanda gwe basimba mu mugongo n'Owero si gwe basimba mu mugongo ngamba abalondebwa tulekeraawo okukozesa ofiisi zaffe okutulugunya abantu mu bitundu. Tubiwulidde wano we tuli naye nga n'ebirala bingi nti omukulu gundi yagamba wano temujja kukolawo mulimu oli mukulu era ekitiibwa ekyo kirina ekiseera ky'olondeddwa mu bukulembeze obwo. Ekiseera bwe kinaakuggwako ky'oli mu bukulembeze obwo tojja na kufunayo ssimu mu lunaku. Ojja kwebuuza n'essimu eyaseereza wagula yaki. Ojja kwebuuza nga n'emikutu gyonna ejja social media gye babateekako nga gyonna gikudeliitinze kubanga tokyalina mugaso. Olwaleero bwe bananzija ku bwa RDC va kukunkyusa naye bwe bananzijako kubanga era nakyo kisoboka tewali kitasoboka kyonna kisoboka ekiriko entandikwa n'enkomerero ekola ki we kibeererawo ogenda kulaba nga buli muntu andeliitinze ku media platform sikyalina relevance kubanga ekyantekesaako ye title eya RDC so si Ndisaba Fatuma ng'omuntu baagala title era layini enene gye mulaba ku ofiisi yange esimbawo kubanga eyagala RDC tesimbawo kubanga eyagala Ndisaba Fatuma ate ekifo ky'obwa RDC ne bali nteeka mu ttaka bagenda kubakuulu nga bateekawo omulala gy'akole mu district y'e Mukono. N'olwekyo mwenna abalondebwa n'akalulu ku LC1, LC2, LC3, LC5, Mayor, Councillor, MP, RDC njagala okitegeere okola kiseera buki etteeka lyonna liri wagguluwo tewali tteeka lye baweta gwe n'oyitawo olw'okubanga oli RDC kyova olaba tolina na kagombe kakukulembera kubanga abalina right of way toli ku lisiti yaabwe. Kooti bw'ebeegabye order nti omuntu agenda akuba ettaka omuntu okuba ettaka lyokumanya gye liyitira tekitegeeza kutwala bibanja by'abantu. Nannyini ttaka alina eddembe lye okwerula empenda z'ettaka lye n'okumanya gye liyitira naye nannyini ttaka talina lukkusa lusalaasala mu bibanja by'abantu nga tateesezza nabo. Era nze neebaza land office neebaza staff surveyor wange mwami Musiitu ayimirira bakulabe nti nze Mukono nasangawo embeera nga teri boundary opening ekolebwa nga teyise mu ofiisi ya RDC nange nagenda nayo. Tosobola kuleeta wange request esaba kola boundary opening nga staff surveyor tagenda osinze n'enkukkiriza naye ate ne mwami Musiitu atayinza kuwa right egenda kola boundary opening LCs ne zikwaniriza nga tekuli stamp ya RDC. Kitegeeza nti ffenna tulina kukola nga ttiimu. Nze nkubira Owero si wanu oyo n'enkwanjulayo nti Katumba agenda kujja kwerula mpenda za ttaka. Mbuulira abatuuze abali ku ttaka eyo bonna mbategeeze nti oyo ye mugagga nannyini ttaka agenda kujja okumanya ettaka lye gye liyitira era tagezaako okusalaasala mu bibanja by'abantu okuleka nga batudde naye ne bakkiriziganya. Abatayagala basasule obusuulu. Omuntu oteesa ne nannyini ttaka ku butya bw'onoobeera n'ekyapa nga gwe weesaliddewo ffe tetukukaka. Olina right ebeera ku ttaka lya Katumba oyo ng'oli wa kibanja ng'omuwa obusuulu naye ate Katumba alina eddembe lye limuweebwa ssemateeka okumanya ettaka lye gye likola ki
gye liyitira. Waddewo mutabani wange abadde wano nga yeekalakasa nnyo ku kazindaalo nedda era baatugaana era poliisi era bikoze bitya. No, tomanyi bumanya tteeka mw'oyitira. Funa looya wo okwotinga etteeka osabe permission to do boundary opening, ogende police ekwe security ewandiikire n'oyo ow'ekibanja akugamba nti tojja kikola, emulage rights z'ow'ekibanja weziva ne wezikoma, naawe bakutegeeze rights z'ow'ettaka weziva ne wezikoma. Ekirimu in courts oyagala kwerula mpenda na kutunda. Naye bw'onooba omwerufu RDC oyo gwe Manya Haji Dumba n'abakulembeze ow'ero C5 kuba bo balundwa bantu, n'ow'ero C3 n'ow'ero C2 n'owa 1 weyagala okwerula empenda bakutuuliza olukiiko ku kyalo otegeeza abantu ky'oyagala okukola, n'omukulu oyo gw'ogugulana naye bamutegeeze ky'oyagala okukola bwe kiba kisoboka abeerewo n'okuprotectinga interests z'ekibanja kye. Bwe mutyo bwe munaatandika entegeeragana ennungi. Tuyize bulungi obuzibu bwe mulina, mwagala okwerula empenda naye nga mwagala kulaga bwe mwaguza wa we bayitira naye nga ate bwe mwali mutunda abaalina okusooka okuweebwa omukisa okugula temwakola ki, temwagubawa. Obwo bwe buzibu obulimu era babadde bakusumbuwa wano naye nga ffe tubamanyi obwo bwe buzibu bwe bakola ki, bwe balina. Yabiwandiiko jjajja ne jjajja, jjajja ne jjajja, kojja ne kojja, jjajja wa jjajja ne ssenga ate n'abeera kizibwe wange ate ne muzaalamu, ebyo byonna tubifuna. Naye bw'omaliriza okubimanya n'osika ne bakuwa obwannannyini weebase n'ebiwandiiko paka ddi. Ate bwe mumala okuzuukuka ate ne mufuna ba bbulooka. Mwenna mugamba nti ebyapa byabibbibwa wano mu land office naye bwe tukubuuza ani yabikubbako, surveyor ni Richard. Erinnya lya Richard ey'okubiri yani nti ndyerabidde naye atuula Kampala Road awo, ko Kampala Road awo baneetutandikirewa. Tunoonye Richard, tumunoonyeza ku kitogi kya saati n'erinnya eryokubiri tolimanyi, tomanyi kizimbe ki ku Kampala Road kwatuula. Nina emisango mu ofiisi yange egiri ku basaveya naye nga n'abasaveya abo bampewo, land office tekola ki, tebamanyi. Naye omuntu waffe ali ekikeeyo kaŋŋambe nti enabbaale yalowooza nti buli muntu akutte ekyuma ekyo n'atambula ne musiitwa abeera musaveya. Era olw'okuba musiitwa ayinza okumuwanvuya ng'alina layini nnene y'abantu bagenda okusaveyingira ettaka, kati ng'akwata ono eyasaawa ensiko olunaku lumu lwe baali ne musiitwa ng'amutongoza ng'amuwa ebiwandiiko nga ne transfers kola ki. Bangi nnyo abasaveya ababbye abantu baffe mu Greater Mukono ettaka, balikyusa nga talina na waatandikira kulaajana kubanga yali afunye mugabo gwe okuva ewa kitaawe nga tegunnagendamu n'amannya ge, nga mulimu transferring signature oli amuwadde yasayininze wano gwe bawadde weereere n'okuwandiika ayagala omusaveya yaba amuteerawo erinnya lye. Bantu mmwe lwaki temwesiga ku baana bammwe? Bw'oba owandiika lwaki teweewolaako waakiri oyo omukulembeze ku kyalo gwe wayokebwako omusana ng'omuwa akalulu n'akugamba nti wano wootadde erinnya si woobadde olina oliteeka, oba onaasayininze akubba bubbi ttaka. Nina omukyala yajja mu ofiisi yange bagabana estate ya kitaabwe ng'alinafuna decimals 65 ne bamuzizika looya ow'ekinjinji n'amukolera endagaano n'agamba nti atunze omugabo gwa kitaawe ploti 3 naye nga ploti 3 talaze na bugazi bwazo, talaze na decimals ziri mu ploti 3. Gwe yawa ettaka lyonna n'alikyusa decimals 65 era n'alitunda, kati ekyapa kitambudde emirundi gisoba ne mu 5. Construction zigenda maaso. Ajja mu ofiisi yange aloopa administrator wa kitaawe nti bwe yamuwa ettaka awamu ate yatundawo. Mpita administrator ne inventory agindaga eri certified mu kooti, yakola omulimu gwe buli muntu yafuna. Naye obutamanya n'obuteesigangana ne mu famire ne bwe bamba nga muli mbabbeere limu bwamutwala okutunda ettaka lye decimals 65 ng'awandiise poloti 3. Decimal 65 bwe tuzigabanyamu emirundi 3 tezikola poloti 3. Bwe nakubira looya eyeefuula nti yakola endagaano yagamba nti yatundako poloti 3 konzeezenkana kinti saaziwandiika
RDC soma bulungi ekiwandiiko naye nga n'ekiwandiiko si kyabalooya. Omukyala n'azirikira mu ofiisi yange n'akaaba amaziga nange sina kye ngenda muyamba obuteesigaŋŋana. Mulesewo abaana bamwe temwabaweerera naye n'abaganda bammwe be baaweerera muganye batrustinga n'obuyinza. Mwesize abasaveeya be musanze ku kkubo, mwesize be mwalaba nga basaawa ensiko, mwesize be mwali nabo nga muwagira ekibiina ekiri mu buyinza oba ekyo ekyali kirwana okujja mu buyinza. Bwe mwalyanga ku gonja omu n'amenyako n'akuwa kubanga simanya agiwadde omuliro nolowooza nti mwesimbu nnyo ne mu byenfuna anaasigala mwesimbu. Wali mwali ku cause yakuggyako omukulembeze yali abatami. Olwaleero muli mu byanfuna. Omukulembeze oba kwali oba taliiko weetaaga ekyapa kyo, weetaaga ettaka lyo nga liri mu mannyago. Ntegeerekese abantu tubakwane lwa nsonga. Kino kyenjagala okusaba abalanda office mutuyambe. Security weeri ku mulyango awo naye abantu baffe ebabuzaabuza. Ebabuzaabuza efula land office ekizimbe ekinene ennyo oba nga ayingira mu State House. Bwe bakwata ennamba ya RDC yeyeka ayingira nga tewali bibuuzo. Abantu abalala abasigadde babonaabona okuyingira mu land office kyova olaba obwaddiira busuusa obungi. Waliwo abalowooza nti balina immunity mu kuyingira olukomera luno ng'era bo buli we bajjira bayingira kubanga badiiringa n'abantu bammwe. Naye abasigadde wabweru ekibaweesa baddiira emirimu okuyingira wano si kyangu. Kino nkyogera sirina gwe ntiiririra ne basikaali njagala banneetegereze bandabe kubanga nkimanyi olukomera olwo lwonna n'ekkuba eryo eryetoolodde land office lijjiramu baddiira. Naye nga balaga abantu nti okuleka nze nzekka nze nnyinza okuyingiriza ebiwandiika sikaali waawo si mwangu nnyo. Abakulu baawo tebalabika. Kimyansa agenze n'ayogera nti tumanyi kali akazimbe akakadde ye kubanga kaabanga open abantu ne bayingira. Okiraba naye nakana akapya tukayingire kammwe. This is a public office. This is a public office. Abasirikale babeerewo, omuntu ayogere ensonga lwaki ajja, ekitabo kibeere ku mulyango, omuntu awandiike nti ngenda kulaba pass nsonga ki eri official. Kubanze okulaba omukozi wa gavumenti seetaaga kubuulira asikaali nti ngenda mulaba lwa nsonga guti. Tuggulewo omusirikale abeere alert, ekitabo kibeerewo, buli muntu asobola okwogera ensonga emuleese. Tujjewo baddiira abakola obukozi wano omulimu kubanga waliwo abali wano ekyemisana n'ekyeggulo mu kudiiringa ku geeti awo. N'olwekyo ekyo nsaba tukijjewo tulongoose enkolagana n'omuntu owa bulijjo wano ku land office. Ntegeezeza mukitegedde tewali wasikaali wano akola mu land office. Basikaali baffe abo kampani twagisaba etukolera omulimu era tebaasoma bya ttaka. Bw'ojja wano ku land office n'okwata ekyapa ne transfer n'obimu okujjuliza oba okola nsobi kubanga abo baba trained era bali trained mu kutukuuma n'ebintu byaffe. Omulimu ogubaleeta wano kukuuma kizimbe kino butabaamu butabanguko oba insecurity yonna. Abaasoma eby'ettaka batuula mu kizimbe kino munda era uniform zaabwe bazibalaze. Ate ne gw'osanga ayimiridde ng'oyingidde mu uniform mu kizimbe kino munda mugambe nti nze mbadde ngenda wa registrar bangambye ye ali. Okitegeera ngenda wa registrar bangambye ye Diana. Okitegeera bonna babakutuuseeko nga tewali muntu akuli mu makkati. Tusobola okutereeza ensonga z'ettaka. Tulina obuzibu obwa fraud naye eyo yonna erejjiramu abo baddiira be tuganye okugoba ku land office wano. Tulina obuzibu bw'abo abeeyita kye batali nga ba probation officers ng'abapoliisi baffe abakola ku land desk. Nabo bafuuse abazibu mu bintu by'ettaka. Babuzaabuza abantu eyo ensonga z'ettaka ne bazifuula criminal all the time. Ne babuzaabuza abakadde abo nga bw'olabye jjajja oyo atambula. Kati jjajja bw'awulira okusula mu nkomera ku myaka gye neeraliikira n'agamba no kampeeyo buli kyempaayo owa poliisi akikole ki akinkolere. Mbadde nsaba
abapoliisi basigale ku mirimu gyabwe, ensonga z'ettaka zisigaleko abakola ki, abazisoma. Bwe kubaako insecurity tujja kubeeyanza era tujja kusaba muyingire. Naye bwe kuba kutambuza byapa n'okutereza ensonga za famire nga mmwe muleeta ebiwandiiko mu land office, nze nno mbadde ndowooza nti eyo tetwasoma. Mulundi ogwokubiri abantu bano naddala abakadde tubaleke boogere, ekinyusi bakituukako ng'obawuliriza olw'olumu ku ddakiika esembayo. Bwe baba bakatandika wano aba ne stage fright, abaamu n'akatengo, aba atya ng'ajugumira agamba nze gwe balonze bannonze bati ate gwe oyagala biisa mu by'abaasoma. Fe abantu baffe eno nze yabatusindikamu tubawa obudde bungi okubawuliriza okutuuka ku nsonga. Era kyova olaba mmwe abaasoma mulina obuzibu, tebatera nnyo okujja gye muli kubanga babatya. Naye mbadde nsaba olulala tubawanga obudde bwabwe ne boogera bingi, osobola omufunamu ekituufu mu ddakiika ekola ki, esembayo. Tulina obuzibu ne abasaveya abamu nsaagala boogerako kubanga si batuufu, ba bicupuli. Mwami Musiitu oyo ntera nnyo okumwebuuzako ne mugamba bano be baani. Kati waliwo amanya gempulidde boogera bano nze saagala gaddamu naye galabise nnyo mu ofiisi yange mu buddi bw'ebyapa n'ettaka. N'olwekyo gwabadde kazinalo ng'oyogera erinnya ly'oyogedde eryo litegere nti oyo omuntu ali nnyo mu muvuyo gy'obubbi bw'ebyapa naddala mwaba mwesiga ne mubibawa. Okukola nnyo okunoonyereza nga tetunnaba kugula ttaka. Ettaka mu Mukono lyawoomeredde, Greater Mukono by the way, liringanga ka chocolate. Bw'oba tonnaba kugula ttaka sooka onoonye ettaka erisinga liriko emisango. Waliwo abadde ayogera wano nti ate ffe twagula ate nga bali mu kooti, ate kati egusango ne gusalibwa ate ne gukola gutya. Wagula ng'okimanyi bali mu kooti. Lwaki tewagenda ne mu kooti ne weebuuza ddala ani yawangula omusango? Era bwe bawangula omusango lwaki tewawaawo obudde nze abantu bansasa balinganga ssente abazironda mu kkubo. Ettaka oligula billions and billions of money, naye gwe okuzifulumya mu nsawo n'okuzijja ku akawunti okusasula omuntu toyagala na kuzibirira obanga aliko ekikusindika. Naye ate okulwanirira ettaka lijja mu mannyo g'empisi kikutwalira n'emyaka egisoba mu 10. Nina omuntu Katonda akola busingire mu maaso ga mwami ali oyo nga bamukubye miliyoni 5, naye ng'ettaka lye bamukubyeko miliyoni 5 n'okulirambula yalirambula nga ne kasooli kwali, naye n'afulumya ssente ze ng'ate na muntu muyivu n'asasula. Level kwe tutuuse bbamu ettaka wano mu Greater Mukono y'abantu abali smart ennyo. Mbasaba mwegendereze nnyo. Gwe bw'oba ogula ettaka lyonna nga lisukka miliyoni 5 nga kolegi wange bwakugambye, lwaki olowooza nti looyo agenda okuggyako emitwalo 2 akusedde nnyo? Lwaki olowooza nti looyo akuggyako emitwalo 2 akusedde nnyo n'ofulumya miliyoni zo eziva mu miliyoni 10 n'okugenda waggulu n'ogula ettaka enkya ne bakugamba nti liriko encumbrance, oba enkya n'osangako abasirikale be bayiyeeko? Mulowooza ekyangu kye kiriwa bakwano? Nze ndowooza nti okutoola emitwalo 2 oba okunoonyereza abakulembeze nga bakabanda abo ne bannaabo ababafaanana ne bakubulira nti lino ettaka tulimanyiiko, nze nsuubira nti kyekyandibadde kisinga obulungi okusinga okupakuukirira n'oyonoona ssente zo ng'ate olw'olumu mwatunze na wammwe ng'ate enkya tojja kubiddamu kubibeeramu. Mpozi nja kusaba mututuusize eddoboozi ssebo omukulu yavudde ku ministry n'abakulu ba registrar baffe ne pass ewa administrator general obuweereza abusembezeeko wansi, wadde tulina ababaka be bakkaawo n'abalala naye ate balina emirimu mingi nnyo mu ofiisi olw'olumu egibalemesa okukola ku nsonga zino. Mukono munene naye tulinamu ow'eggombolola omu pa each sub county, tulina ne kaawo omu. Mpozi alina ba deputies fratu yatambuddemu. Nene tuvaawo nga tetulina wadde ekitiiyo. Kaakati nze gye ntambulidde gye mbadde mbeera, nze kasita amala okupimapimamu nga bimuzukaayanamu eby'ettaka bisukka miliyoni 5 mbasindika mu kooti. Unless or otherwise omulamuzi abagambe mukomewo mba mediating. Kyokubiri, waliwo mwanyinaze situkako katono avudde Kayunga olweyizinze ensonga ojja kujja ku ofiisi
tujja kulaba ekintu ekyo engeri gye tukitambuzaamu. Banze banaina ndi wiiki yakuna ndooze wiiki yakuna ekayunga naye ndooli totake kayunga nyingi. Njagala kutegeeza buli ewe kayunga ali wano n'abalala mwenna buli ateekateeka okutunda ettaka lye oba mayiro ye ngono omwami abadde wano ateekateeka kutunda ayagala kutunda kuliko abatuuze mwajja ne muva mu kyalo ne mugenda mu bibuga abantu ne bajja balikolera ku ttaka lyammwe lwaki temuddeyo ne mubeera ku mataka gammwe. Nze Ddumba sinza kayina ku ttaka lya jjajjange wadde erya kitange era siyinza kukkirizaako muntu kusengako. Kaakati mmwe ebizibu ne mubireeta eno kaakati abantu bajjako yagala gavumenti erigule tubamanyi na bungi tumanyi na bweyita tumanyi na bwerifaanana oli ku kibuga 1 2. Nze gye mbeera mbagamba buli agala okutunda ettaka ng'olina ekyapa kyo tokitundira ku situiti y'e Mukono be ye Kampala jangu ku gurawundi ne gw'oyagala okuguza nti abatuuze baabwe ebizibu by'ogula biibyo ebizibu by'ogulabirwa bala omu ku omu n'oba osobola bakompesetinga gula ettaka bw'oba tosobole biveeko eyo gy'obadde. Reverand agenze n'agamba wano nti abantu temufaayo nnyo temugugulana ndaba bagenda kuzika inchi 2 nze nina jjajjange simanyi futi 3 zokka tunabeera ku ekyo. Nze nina jjajjange mukyala ajja Tisalima Nantongo yalina erinnya eddala obirekano tobyegomba era yatulekera ettaka omukyala n'omwami n'atulekera ettaka wadde bagenda tuziika mu futi 3 naye ne liri tulyagala eddene. 1 nti there is no way tuyinza okukola emirimu gyaffe nga tolina w'ogikolera mu buwangaazi bwo mu kulya n'enfunayo. 2 aba imuzo ne Ministry ya Lands tulina omulimu omunene nnyo ogwa PDM Parish Development Model. Teyinza kutojjera okujjako ng'agenda okukola banga 75% Parish Model balimi balunzi. Tolina ngeri gy'ogenda kikolamu okujjako nga you are assured of your tenure, land tenure. Kyova laba nti amaka gamu gabeera maavu kubanga ffe abasajja abamu enkya n'eggulu tutiisatiisa ngenda kugoba mukazi n'agawaayi amaanyi gaye gafiira kikannimeko wano ate n'obeerawo omwaka ate n'ozaala ate oyagala okulya ate tokoze. Buli jjajjange kyava yaga nti obireka n'otokola ki oba banangoba enkya kandikewo olusuku kandikewo omusiri gwa lumonde kandikewo muwogo. Kati there is no way how enkola eya PDM gyegenda okutojjera okujjako abantu nga bali assured bali secure ku ttaka we bagenda okukolera. Kyetuva tubasaba muveeyo mutuyambe ku by'ettaka mujje musomese mu bitundu byaffe ng'ekayunga mutuweereze abantu gombolola ku gombolola abantu bamanye rights zaabwe ng'ow'ekibanja rights zaabwe nga nannyini ttaka gwalina ki ekyapa. Kijja kutuyamba nnyo okukola omulimu ogwo. Naye omuntu bajja oli n'abeeraawo ku street yaguze n'agenda abalala omuntu Ddumba jjajjaawo abaana atera okufa alina ettaka alinamu interest mukwano gwa mubadde okumpi ali ku kitanda mulago oba wano tulina eddwaliro Referral Hospital obe waffe eri ekayunga n'amulaba awo aze okulaba mukwano gwe banne eno mutuleke tulina byetwagala okwogeramu wano kyokka omulwadde si yasabye ono aze okulwaza omulwadde yagera ki yaze edda n'endagaano ng'asika olugalo lwe ng'ateeka ku inkpad ng'anyiga ku ki ku ndagaano olugira nti nze yanguza era yateekako naki n'ekinkumu. You have to be very very careful. Ettaka we lituuse ettaka we likoze eki tweyongedde obungi ettaka terinaanuuka tweyongedde obungi abagala okutunda bebasinga obuki abagala oditembeya bebasinga obungi. 1 mujje tusomesebwe mu bitundu byaffe kubanga wano mpulidde kayunga munyambe nze by'ettaka sibimanyi nnyo ate sibiwa nnyo audience njagala nnyo omulamuzi yaba bihandolinga banzi simanyi kyapa bwe bakizuula bwe bakinoonya bwe bakisoma lusinyiza n'okisoma upside down
kubanga nze kyajja jange bakinsomera weekiri, kyakitanga omugenzi weekiri, nekyakitawa wajja jange nakyo weekiri, biri intact. Ffe tetulwana nabyo. Naye ne Mukono, buleeta Mukono Wakiso, mumwo musembera mukkirira mugenda n'eri e Masaka eri ewaffe e Buddu. Mwebale nnyo.